Bannakyaggwe okuva e Mukono na wonna, ab'eddwaliro ly'e Lubaga nammwe muyambye nnyo bamaama okujjanjaba omwami wammwe okutuusa gwawumudde. Mwebalire ddala mu ddwaliro n'awaka. Yebaza aba Mukono Municipal Council, ababaka ba Parliament, Leader of the Opposition in Parliament, President eyasazaamu n'olugendo lw'eriko e Bungereza n'owalirizibwa okukomawo. Ekyo tukweko mu ngalo. Olw'omukwano tukwebazizza nnyo nnyini ddala, ate n'otuuka nga bukya n'osobola n'okuba wano. Ekyo kitwegombesa okubeera ne Pulezidenti w'empalo. Singa abadde gundi teyandisobodde. Twagala Bagambye gundi gundi, lwaki muti? Gundi oyo. Twebaza nnyo jjajjaffe Namwama, omukulu w'ekika ky'Ekkobe. Wano gegenda okuyita abantu abamu balowooza nti Lord Mayor Erias Lukwago looya wa Nambooze, naye ekyamazima yali looya wa kojja, ye yamukwasa muwala we okumuwolereza. Twagala okumuyita ajje ayogereko gye tuli, ayinza n'okuba nga ayinayo akaama. Ssebo, jangu oyogereko gye tuli. Omukama mulungi ekiseera kyonna. Bakadde baffe, bafaada abakulembeddemu ekitambiro kya misa kino nga kikulembeddwamu ow'embizzi nnya, Sebo Senkaggale, President wa NUP, Sebo Leader of Opposition, bamemba ba Palamenti mwenna abali wano, bamaama ab'Ekkobe, Honorable Nambooze n'abaana ab'omugenzi, abakungubazi mwenna, esooka twebaza Omukama olw'obulamu bwa mukadde waffe ono bwamuwangaza, nga tumuwa engalo ez'amaanyi, era n'obulamu bwamuwadde okusobola okuweereza eggwanga lye, n'aweereza Kereziya, n'aweereza Obuganda, ate naffe n'atulera ng'abaana. Nze mu maka ga mukadde Kayongo ono nga ndi mwana, nga Namboozi ono bwali omwana emaka ga mukadde wange e Kabungo e Masaka mu Buddu. Honorable Nambooze, tukusaasidde nnyo wamu n'abooluganda mwenna otwegaseeko mu luse olwo. Abasinga boolaba wano ffenna bataata batugendako dda. Ekyembi nti gwe maama yagenda oli muto, naye nze ndi mulekwa. Taata yagenda 2022, era okuva olwo embeera sigimanyiiranga. Ne taata wa Senkagala ono naliyo mu kumuziika, naye yamugendako n'abalala abali wano bonna nga bamanyi. Akyasinze okubeera fresh ndowooza Honorable Malende ono okubeera fresh bamulekwa. So katusaba obeere mugumu mu mbeera eno gye tuliko. Obubaka obulala bwenjagala okutuusa nga nsigalawo okwogera kwange, mwanyinazi Namboozi, tutambudde olugendo luwanvu. Tukusabira oyite mu kaseera kano akazibu eddala. Akaseera kano si kangu. Obeereddewo muzeeyi, naye akubeereddewo. Mwebale mwenna, mwebale kumujjanjaba ebbanga lyonna muzeeyi lyamaze mu ddwaliro e Lubaga n'olubereberye mumubeereddewo. Mwebale nnyo abaana ne maama, mwebale nnyo ab'eddwaliro ly'e Lubaga, Lubaga Hospital. Sebo Father, Lubaga Hospital yannonda okubeera ssaabalwadde w'eddwaliro eryo. Nze ssaabalwadde ow'eddwaliro lya Lubaga Hospital. Eddwaliro eryo litubeereddewo. Bano bonna be mulaba bano, okuviira ddala ku pulezidenti ono wano okudda ku Zaake, bano bonna balwadde ba Lubaga. Tuli balwadde ba Lubaga ki hospital. Mwebale kutulabirira mukadde wange. Obubaka bwange obusembayo buva wakano Dr. Retired Kiza Besigye. Dr. Kiza Besigye kyo nabadde naye mukomera e Luzira, nabadde naye mukomera e Luzira. Obubaka namusanze bwamutuuseeko dda n'alumwa nnyo, era yakuweerezawo nalebo Namboozi okusaasira okw'amaanyi n'akusaba Mukama akugumye. Dr. Besigye olwaleero mbadde naye mu kkooti, amin mbadde musango gwe mu kkooti ng'omulamuzi alemeddeko, alemedde mu fayiro eyo, naye obubaka bwe yantumye nti bassebo ne bannyabo nga mbasaba omubaka Dr. Besigye bwe yabasabye nti mu mbeera eno gye tulimu ey'obuwambe tuuke olujegere lumu, kubanga eri mu kkomera gyali, mu kkomera gyali bamusiba ne Bobi Young, bamusiba ne Machete. Kaakati olunaku wiiki eno bamugasseeko abalala ba Emi Mutwe Sebuufu, baani babaleese ne babajja eyo, ate n'ekiwamba abantu kikyeyongera, bawamba ono, bawamba ono, bawamba oli. N'asaba nti bannange ne Samu Mugumya naye ne bawamba, twalabye Wayiswa Mufumbiro naye ne bakola ki, ne bawamba. Nammwe abali wano ffenna olwaleero tukeesa lukyanga ya mutamiivu, so tuluke olujegere tusobole okwetaasaako embeera eyo. Obubaka bwa Dr. Kiza Besigye, mukadde waffe Kayongo, wumula mirembe, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Wegenda okuyita kansooke ntuseewo kino. Zabbuli eya 27 olw'ekkumi n'essatu eri abo banaawuliriza nti nandizirise singa sakkiriza okulaba obulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Lindirira Mukama, ddamu amaanyi, ogume omwoyo, weewaawo lindirira Mukama. Waliwo omukisa guno. Seggona Lukwago, abantu babakoowa. Mukulembedde ebbanga ddene, mubaddewo nnyo. Emwe mweyita ba kitalo, mweyita b'amaanyi, mweyita bannaggwano, mweyitamu omutegeera ennyo, mumutegeerera Uganda, mumutegeera Bannayuganda, mumala kujjako nakyemalira. Kati abantu babalagako nti nno mwafuuka bikadde. Bingi bye muzze mukola, activities zammwe, ebikolwa byammwe, tugambe ebikolwa byammwe, Bizze byeragako ate nno mukolera nakyemalira. Buli kye mubadde mukola nga biraga nno mmwe mukola Museveni kubeerawo, so temukola Museveni kubaawo kubaawo. Ate tubeere tubigwangamu nga situbimanyanga nga Kyagulanyi tannajja, naye oluvannyuma lwa Kyagulanyi okujja, oluvannyuma lwa Kyagulanyi okudda okutuzibula amaaso, tutandise okwetegereza ebikolwa by'abasajja ntuga hey, bulijjo emizannyo bagizannya bwe bati, batuzannya ka 1 2 1 2 nga bamaliriza bo bafunamu, naye nga onaga tafunamu. Kati babambula, abantu babalaba, kivulaba mubeera ku mikono ne bababuwinga ne babaŋŋoola kubanga babagwamu, temukyalina nsa.